Abooluganda Mukama yeebazibwe kansubire mwenna muli bulungi tuli ku program Omukyala tuli ku the ingredients of submission tuli mu kweteekateeka gye tulaga fe basingo tuli mu kweteekateeka tumanye Katonda biki byatwogerako ng'abakyala kyokka ate olwedde n'abali mu bufumbo ate bo balina kwekwetereeza fe batannaba kugendayo tulina okuba nga tutangaazayo kale akatono ke tulengerako tugamba owaayi kati bisomeko nga bukyali. Mukama yeebazibwe ng'omwami w'obeera nga ogamba Mukama njagala omukyala akola atya Katonda naye gwe Katonda omutya eyo koshoni kubanga wogamba nti n'ogamba omukyala njagala kusala ku watermelon oba otya Katonda kati omukyala atya Katonda akuwaata ku watermelon ye kitegeeza waagikuwa si yoyo goba wasaba Mukama ate naawe oba totya kubanga kyosiga kyokungula kitegeeza omusajja atya Katonda tasaba watermelon aba agayita na ekitanda ekituukirivu Mukama kyagamba ne mukola endagaano mu maaso ga Mukama. Tuli ku program Omukyala babi tunaabaddira mutulekete mutwogeza bingi fe tuli mu kweteekateeka abakyama basingo mujje tuwulirize ate n'abafumbo tuwulirize tugambe the ingredients of submission ebirungo ebikola okugonda twahanise n'ekyawandiiko ekiri mu Efeso 5:22 paako 24 tuze twogera ebirungo ojja kubinoonyaako awo. Ekirungo ekirala kigamba nti nno peace kubanga wobeera oli mufumbo Bayibuli egamba mu Zabbuli 3:14 ngenda gikootinga nti va mu bubi onoonye emirembe ogigoberere kitegeeza nti owabeera obukyankala naawo gwe omukyala ayagala okugonda ayagala otekawo amaka gasigale nga gatambula onoonya mirembe kitegeeza ebikutabangula tonoonya byo tebibulayo naye ate ekisa kya Mukama kituyamba kyokka ate naawe singo waliwo abajja nga banyiiza naye noonya mirembe tomala budde kuvuma muntu ate agiza ate omuvume tomala budde bunvuma weeyongereyo okole ky'olina okubanga okola oba okitegeera. Ekirala essanyu joy kubanga okugonda omukyala olina kubanga oba musanyufu ekibala ekyokusanyu kuyambadde embala ya Kristo tulinavanga tikala kusanyuka trust obwesigwa omuntu gw'ogondera oba olina okubanga omwesigwa kubanga tulina obbagondera okitegeera kati n'obwesigwa bulina obaawo.